Abaana babiri bafiiridde muliro. Mama waabwe abadde balese mu nnyumba ng'awerekedde abagenyi. Ebyembi agenze okudda ng'ennyumba ebengeya. Nga gutangaala. Nze natandise emmwa. Kabadde? Babiri. Muganda wange n'agambye nti endukuta zijja kuwulikika, abantu bajja kuziwulira, zikkirire mmanga. Nze kanyambuke. Nadduka ng'ayambuka, ng'akuba ki? Enduulu. Enduulu. Nze neekuba nga nzijeemu. Okutuusa n'atuuse ku baana, ogenda okola dda mu butuufu nga ky'abaana bakoze ki? Bayidde. Bayidde. Kiteeberezebwa okuba nti omuliro guno guvudde ku ttaddo ebadde okuliraana obutimba bw'ensiri omubadde muzazikiddwa abaana. Antegeeza. Omuliro gwavudde ku ttaddo ate nga wali abaana babadde waliwo obutimba abasulako kati omuliro gwakutta kati abaana bafe kizi bakalese muddiiro omusinga muddiiro babadde basulako mukisenge abantu obunaffe twekanyiza ate nekirala oli mukazi omukugwadde owerekera ye atyawo mukabira wali gwe totyawo mumaddayo gwe totyawo mukabirako obasalirako emitwe oba webajirira ekintu kyonna omutetumubuzisa wulira abafudde ye Mark Mbowa ow'emyaka 2 ne Rogers Bulegeya ow'emyaka 3 abadduukirize bategeezezza nti basoose kuwulira nduulu ne balowooza nti bavubuka ba ku kyalo naye bagenze okuwuliranga emiranga kwe kujja ne basanga ng'ennyumba ekutta omuliro. Poliisi y'e Naggalama ng'ekulembeddwamu DPC John Bosco Serunjogi atuuse mu kifo kino era emirambo ne gitwalibwa mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Yatugenda sizuula ti nabawadde bulagalaga gyabwe era kyobula tugenda n'abantu abamu okula nga tuddamu okubuuliriza okulaba enfa yaabwe yabadde etya. Mama w'abaana bano Sylvia Nalubwama bw'abuuziddwa ayogedde ebitakwatagana era n'akwatibwa abayambeko mu kunoonyereza ekiviiriddeko omuliro guno. Zaba ndi ku kisenge mu ddiiro saaguzaamu kisenge kati simanyi oba ettaala yabadde eriraanye kumpi awo n'omupaliso. Amon Mukasa yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV1.